Yes, mukasi aka tugenda kuba tulekere kya Tracy akaongezi ko rwalero. Sawanze to find out. Wabula bifunga sina bagenda wala. Nandi agadde kuba ku kyenzegeze kyenjawulo. Iri yena buli muna Uganda ngokimanyi nti oli mulabi wa sinema. Yes. Abana Uganda kati bakule yaga sinema. Emigo gya sinema. Ziri. Mutindo. Irange sawa zino wetwogerera. Kano kasema kaitwa Laila. Kikamu kwa sinema bali productions ubu mwaka guno. Kasinema kasufu nyo kamara kagenda kubera ka trailer. Irange nakusoma mwezi 13 December kagenda kuba kalagibwa kwa Kashia Molo okuyingira emitwalo etano joka. Yakoze kasema kana kolede kusema nkuyanja. Yakuli akasema kaitwa Only Son. Yakuli akasema kaitwa Freedom. Nakuli akasema kaitwa Tocha. Nakuli akasema kaitwa Cindy. Yakulede kasinema kaitwa The 94. Kasinema kawangu the awards international and local awards. Katoda wange. Yekawaka kabeja mulindwa Richardi. There's nothing we can do about it. Kagaina kuletede kano kaitwa Live. Kugamba guno muko kwa sinema wetuogerera mu Uganda Film Festival kekatya sinzo kubera nominated kaina nominations 14 sokati nkusaba muna Uganda yonajoli sagalo shwe enakuzo mwezi nga 13 kashya mon tugenda kwa tukashabu kulula okuyingira jashe mitwali 5 buka njagala fena tubeyo mwena mubeyo musoke mulabe kibaita work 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 kagenda kubera katrira Gambia Mulindwa Richardi. Mulindwa Richardi. Iranga abamu kwa abateka mu nsimbi. Yapi Crothers. Ne Fentegri. Bibatekera mudale nsimbi. Temusuwa. Yes, mkasi ya katugea kuwa tuwe kile chatu reso na kurura liru. Atinga na gamba isola bayo boy. Vijia juni angaburi jo. Tugea kule kila kashima kagedo kubela kashufe nyo kamala. Iranga bagamba Kafu Demba Limited Productions. Mukutandika ngabagamba Limit Productions bakutosha ko sema je tulekedo na kurulwaliro nibaje bagamba kabaka Mulindwa Richard yena nyine sema agendo shokera dala wabula kulede busema kuyanja yakuri akashima akaitwa Freedom na kuri akashima akaitwa Cindy na kuri ane kashima akaitwa The Only Son wabula ne kano ketugendo kwekanya kasufu okuzama akawangu dawadi ntoko kwetolola ensi yonna mpozi ngo gasheko ne kuruka ru Africa yakakwashaganyiza ngabagamba nishima rona Yageno kule mbira bazanyo na kurulwaliro. Mukasiya ka mukutani kabasho kane bakulengeza makagali amatekete ko kamala. Mwali bifananye bikadde kadde. Ngabagamba agaba Joan niye mwali. Kanuke tulekede bashya ko byaliyo iranga tuleke akabya afayo. Ngabagamba Tega Smith tagenda kabulamu. Makabwe gati bwe gafanana njagala we kanyi. Kuno kona kwanjula. Iranga bagamba na Banja Dorin. Niye mwali. Mukashira kanuke nyini. Iruda ni bajaba gama narubega Roshida. Mwana wangabi, irinyo uliulira. Gambia tulekende mugo kwa sinema. Ni bagama namu imba Fiona, ni itakawuze. Mukutani katuatani kila ruda. Ilanga batu gamba tutandikide mwaka kwa kumrenda, cheda munana. Tutandikide mu Uganda, Murakai District. Tuinama kage tuwa tutandikide mu Mario Mchala. Wamu mkazi watu esawa zino yali maziga. Wewe chali chimulete denyike, e chali chimulete okuru kusa maziga. Obulo gamara mu kiwanga. Ninga chune chali chitoshe mukashira kanu chate kinaba tegereke kwa. Yageruda maso gentebe, waguru ku ntebe kwali kengeri yekifana kyo muto. Kyavaja we chili. Mu maziga amanjo kamera ya chikwata. Na ita mukazi watu pake iruda. Wubu nangabwe gambie, chune chari chitoseo jari bambi. Chari tichinaba tegeriko. Wubu la, nga chari chimulete dinaku. Mpozi ngo gashe kone nyike kumutima. Yari mkuru kusama ziga. Amanji, ichitenkanika. Chukati wali aso ura mkuba kuba konti uba. Kaka na munange. Mukazi watu ya kawa. Chava tamuza tamuza maso mnyumba yoda. Ngabagamba tulekede kaitwa The 94 tela. Tulekede mugo kwa sinema. Ngabaisi waka sera. Unu ya kwate kubwa na jamu sika na bambi. Kinu ya tuke sia na akaba. Na uliranga mbutufu. Ni wakaba teta chasura kuza maziga. Ya tule bali na asirikirira. Still crying. Unu ya mubu zoche akaba.
Kuba nga tamanchi kya mugamba. Be strong Keza. Ngena kusabo bere wamanyi Keza. Guma. I may not be in your place right. Nyinza okuba sobola geza kubera mu mbera gyo limwe sawa zino. I know that it hurts. Kuba kye nsobola geza kotegera nkitekeddwa kubanga kiruma era nga kikuluma. In your place. Oh, to be sad. Era nga gwo kubera buli munaku eyo. So kakati una akabi every day I help you nze saba chimalishi mukama akuyambi bwe kiba kisoboka akukakanya kakani nkuba yatonya nkuba mukutonya ne mujamwe ngiri ya laddu mukazi watu ebirozo ne bitambula ate yasoka na ashirikirira uliriza na gamba chizemu natira chizemu uniyebu zaati chicha yugirako echaachi the rains agame nkube yoburenji ulirange etonya just like it was in the 1985 enzi jukiza ulichimucho nanga wichari murukumu renda chenda mwena the constant reminder echari chinzi jukiza ulikashera embereyo I can feel it asoburo kuchiulira. It feels like it had just happened. Iranga gamba nti mukuchiulira kiringe kyabadde wojjo. It's so fresh in my mind. Mubirozo byange kipya bupya kati esawa zino buli lwawulira enkuba ng'etonya bwetyo. Kifuka kipya gyali. Pain. Era kimuleetera obulumi. The sorrow. Mpozi ng'ogasyeko ne naku yennyini. The loss of my family. Bwabera unaruza kubantu babu ingeri jibafwa. It all started as a joke. Yuna biatanikanga ibio kusiaga. Ngabaga manyamata Rwanda. President had been killed. Bafu na mauli enti president wegwanga yali akamaro kutibwa. Mwezi kukuna lukumure nda chenda mwena. Atani somunyu miza. Icho chaba dagiza kukogirako. They are out loud. Ilanga agamba tuatu kechisera. Nga sebo kukogira ntuli mutusi. Village. Chiaringa chachivi. Villages. Famili za fengo gasieko. Whole family. Na haba antumbiare vye nja uro. Chiensuburo kugama mbisere vyo. Tuwaringa basa nyufu. Little did we know that. Chitraso ula geza ako tegira. Last. Ndienti isa. Kakaino tuze yu bakuziza yu mbisira yu ibikade. Bakuziza yu kema viga. Urunaku rwali. Batu gambie epo. Mwezi gwokuna nga mukaga lukumurenda chenda mwena maure lwegafuruma nga bagamba nti president wegwanga yali amaze okutibwa mukaseera kano kino kyaletawo enshasyagge ekyaletawo enshasyagge lwa nsonga mawulire agafuruma bali bagamba nti abatuusi be bali basse president wegwanga era buli we wali ng'okimanyi nti oli mutuusi akaseera karika kwa kidi abashajja batuka ata abali batuka mbisira bina abali basimbira bali ngaba hutu ngati bagala kumanya information yali efulume bali bagamba nti abatusi bali base president wegwanga kakino makazi watu agenda tuka kuchali chama nevili kumutwe ngaba soja sebo bali batuse woda abashajja bali bagenda batabuli omuye nago bali basikanye ate chembie chari wo. Ndiye visera bino. Bapo ituko elight. Ngogashi yeko na abakuru abali mo government. Ya Rwanda. Abasi ngabo nabo nabali bahutu. Bebali baine visi. Bebali amaje. Bebali bulichimucho na. Mukazi watu webazi ngake chari. Yaduka. Aba atambula wakati mchibira. Chinanka chamu sarawansiwe chigiri. Chokate tu inakuogana. Kumanga no maloko nesobi no ogana ne bakuulira. Niba kutukako neba kizula nti oli mutusi obo genda kutiwa kreina kabira munda najja kebedala be kigere kinanka kimusaji kigira si kyali kimuyingide washimu kigere yasoka nasoberwa kwe kuguma mukazi watu najja kikule mu kirumo kamala katonda wange yatunula
nasoka yebuza ngenda kula ntia kati akasira ke bali mukazibu nyo kamala ebyashi bivugo kamala abantu bali mbiwobe abantu bali mukaba abantu bashinjagwa abantu bafumitwa abantu battiwa yasoka nayo chakurugwero rwenyini najafune ja engeri ja soboro teka teka nasara washibeko kubanga okujjamu ekinanko bulumi bwali bwamanyi nasibawo musayi gureme kuyika munji ebisigadde ku nsonga ene anabirabo oluvannyuma wabula kyalina okusooka okukola kwe kutaasa obulamu alina okutaasa obulamu bw'okuva eri abajambula wuli emundu bwetokota kakali n'okwe kuyitamu magezi abasajja bali ku kyalo kye beekola kila siku si muto si muvubuka si mukyala kasaba kizuula nga nti ova mu kika ky'abatuusi kasaba kizuula nga nti oli mutuusi baakunyigirangawo n'oyo musoke mukwate baatirimbula abantu ku kyalo batabulikiramu kyonna ekyali ku kyalo kagani waliwe yali ayise mukazi watu agenda ekisajja nikiro kakimu gwako naso kakikaba gwosaga jangu wano ekisajja sebo kyamu gwako kimugamba osaga mukazi watu yakanda kulajana osaga nokusaga gwe nacha agenda kuza amaso kwe kulengera mu butofu yatunula ngo mukazi yerwanako mukazi watu arajana jalwana kichenge ni kigambo la bikoshaga gwe kino kugwa kama mbaya ni mbaya kino utaina ngeri ya shobora kutasa kubanga ya toka na mba kube kinja kumutwe ni gorwanisha bali aba sajja bali batemo kamala be kinja kumutwe na maliriza mkazi watu na afiro obwe magebambi sino ni chioka chichioka kutambo za maso Pulide yengiri yensu wagiro. Unono wali wa mkute. Mkazi watu yaruan wai kakana. Ya mgamba kakana. Shaka lufune kutia gwe. Gwe sebo. Bobo subiranti ogena kuntu usako libiba mtu usijako. Kakana. I'm also looking for refuge. Said... Ya mgamba nange sebo nonya buda. Shaka lawe ya kentu bange na kutu usako buvune. Ndeka. I'm also like I just... Ngabwe nkugambi. Nange ninga gwe nonya bubudamu nonya wensobola kwewogoma. Tonsemberera. Ngina kusaba nesonywa we yongere yeri. Nze tonsemberera. Listen. Uliriza. This guy saw you. Bali bagayi singa bakula bya mazima gaka tuna mguru badi tugenda shiga za bulamu. Uyagala kuntu ushako. Bali ke batu sija kuoli. Chuyagala kunkora ntineda. Nkugambye tonsemberera. Okujja kongo inacho walai kunsi yaka tuna tugenda faba. Nkula hili ya shengwa sembeze chikere chuna wentugena faba bili. Stay away from me. Tuonsembele ya shigari yu. Kugambia tuonsembele la. Aba tuse uwechi awa. We. Ya mgamba kari. Yo so goyo. Kanku watega ange. Me. Wabula na wengena kusabu kwa watega goto ungobele la. Jasi mbade ukuta asabu tasa na isi gamba nti uba. Na kwate kuwa na itamu na agenda. Mkazi watu kwe kumaga maga. Wabula ekyebuzibwa naye yeebuuza kati ngenda kuddawa. Yasooka ne yeebuuza kale siganyi naye ngenda kuddawa. Ne munaye muntu oba tomumanyi embeera nga bwe yali etuuse wali tosobola gezaako mwesiga nga ne waba agambye nti mulungi bifaanana bitya walina nga mwegobako bwegobi kagenda omukazi watu anoonya awadda yasooka n'asala wasooka awogome yeewogoma awo ekijja kijje kati kansooka embeereko wano. Jula bino byonna nyumya binyumye. Watu de. Kakino masatu ya kimanya. Nti omukyalo no singa amuleke emabega. Abasajja bali ne bamugwako. Amazima gali ntagenda siga za bulamu. Ila masatu yakwate kubona akomawo. Yasobola kitegera nti wali kabadde kwogeza busungu. Ninga kandi yagadde okuyambibwa. Yakomawo jekali. Nga mazoku kila banti katika kakanye mungiri ya mwendala.
namugamba njagala okakkane. Njagala obeere omukakkamu, sigamba nti obangenda kutuusaako obuvune, sigamba nti obangenda kukola ki. Buli kimu kyonna kigenda kubeera fine, neesiga mu kigamba. Wuliriza. Nina kusaba kakkana. Abasajja abali eno bawaga. Kagenda nga bamaze okutta famire ez'enjawulo. Ku byalo bye baasalangako. Tebaakomanga kutta famire zokka. Wabula n'obwalinga obuyumba bwabwe bambi. Abasajja ennyumba baazookyanga. Bawaga kimwene ensi y'abahutu si y'abatusi. Ensi y'abahutu. Nga maze okuyitawo engeri y'ebbanga, musatu yakwatana kyane bakomawo kukyala erudda. Olwo ng'abasajja abajambula, abasajja abatuma abagwagwa bamaze okukwata ekkubo genda, bano baakomawo ku kyalo. Kazi watu agenda okuzza amaaso okulengera bw'ati ku kyalo. Abasinga bonna babaleka babatemyetemye nga babase. Bonna nga babanyize. Katonda wange. Otukaali nekikusobera, bonna bonna abasinga bambi, famire zonna zaali zibeera wamu. Era nga beemanyi. So kati ng'otuuka butuusi wali ku bantu abaali batiddwa mu kasiira ako n'omanya bumanya, ng'okaaba bukaabi. Kubanga baali babeera nga baluganda. Bulamu bwali bweyagaza bifo bino byonna nga tebinnaba kubaawo. Lodi yatuukawo n'atunula. N'asooka atambuza amaaso, waliwo omuto gwe yagwako. Oba tebaamulabye bulabi y'okusobola okugezaako kubanga bamwesonyiwa. Yajja ayitaayitamu mukazi watu anoonya ab'ekika. Ajja ayitaayitamu anoonya ababe. Baabwe baanoonya. Bwagira bw'ati agenda okulaba. Yakaba n'agamba Nedda. Nedda, tekisoboka. Katonda wange. Nedda bannange. Yamutuukako nga kye bamukoze. Ono ye baamwokyeza n'omwokya. Kubanga baayinanga omuze nga basobola n'okuteekako ekipiira ne bakwokya. Nagambye kano ke tuliko basyako ebyo byaliyo. Ngenda kusaba sirika. Tukaaba nnyo. Ngenda kusaba osirike, tuteekeddwa n'otambula tuve wano ng'obudde bukyali. Tulina okgenda kubanga abasajja ne bamala bakomawo sikiwa nti oyo muleke kati afudde. Anti ono munnange, ono wange, kono biveeko, oyo tokyasobola kumuzza. Oyo afudde afudde, gyatugende. Gyatugende. Yakwata ekkubo n'amwetika, n'omuto baali tebalina gye bayinza mutwa mu kaseera ako. Wabula abantu abaali bafudde mu kasiira kano baali bangi okamala. Era ekyalo kyonna kyali kiwunya vumbe. Kyali kikwasa ennaku. Budde bwetoolola. Baasooka ne basuulako awo mu ttale. Baatuulako awo ku ttale. Ne babeerako ku ttale. Yamugambye essaawa zino nsobola okugezaako okutegeera ki ky'oyitamu. Byebigambo bya Lodi. Era ng'agamba nti bino byatandika mpola mpola nga maama nga agenda maaso n'okuba ng'awaanyisiganya ebigambo n'omusajja nga bayombagana. Era nga babadde bagenda maaso n'otuyita ebigambo ebinyiiza ebiyenje.
You cockroaches. Umusajja ngagala. You are still suffering to death. Nti mwe biyenje mwe yensi ya furwache bona bona mpaka kati olwaliro. I had the measles and hit my mom so hard on the head. Ila bwatu nali okashe kula mangi kumutoka mala. Bo mutwe. I wanted to help but niyagadde okuyamba. Voice inside me told me to run. Niyate dovozi munda munze nilingamba tandika. Tiwali kyosobola kola awo. Run to where I didn't know but kwegamba naduse nga simanyi na ki. Just run. Yasi kuduka budusi. I came back. They saw. So my mom lying in a pool of blood. Iranga gamanti wena kote kubo kuduka nga nziruka wa chiwarajima. Natuseu ningamba ni nziruka chi. Ningamba kanzire yobo sianga nyizu kwa kingiri jentasa. Wabula na genjo kuda. Nga mangi. Mukazi watu wali mchitaba chomu sayi. My mother. My family. Bazade bange, family yange. Bona. Bona bafude batidwa. Why? Yebo za ruachi. Mutufu ruachi. You just have to be strong. Ngina kusaba bera wa amanyi. Bera wa amanyi osobologeza ko tasubulamu. I think you should come close. Ngina kusaba sembera na wane eno. And get some warmth. Sembera wano osobologeza kufuna kabugumirije. Guno muliyo tegumala. Aisi gama ndi wawa soboro kongira ku muliro gusuka wano. Kubanga mwizo gukuma ne kwaka nyo. Abasajja ne balengera aina mwe ne bajja ne babashanyawo. Kali akuma akaliro katonotono. Niya mugambye osobola sembera no tulano kumpi nange. Tulo kumpi nange kwegamba ofune kabugumirije. Titugenda kuma muliro gwa amanyi. Gusobola kunegula abasajja anti tuli wano. Bagenda bongerereza ko gwo mpola mpola. Bana abasajja bali bakambwe. Baina mu nyumba gwe bajja ne basoka bamuteka mu rujja. Kashaba kusika ne bakuteka mu rujja ne wobo fotya. Uno yali mu bitoke nga alaba. Ekikwashe na kutosobola kudayo gama nti oba owayo wayi. Katonda wange. Bo mukazi ne bamutema atema. Ngona ali bali alaba. Taina ngeri jasobola genda kutasa. Taina kyayinza kukola. Ne bwe kuba kaaba. Mukazi watu asobola kaabira munda. Mama nyabo. Abasajja bakambwe. Bari wana abulire enswagiro. Kwe kusoka na jaka amasi mabigati babanga banfudde manju. Bamuti daba benga alaba. Ensi we yali etuuse. Maru kumutema tema na musure tali na kwate kuona tamra na genda. Mukazi watu abadde bali nga buli kimu kyonna akyekaanya. Yaluka isi anagamba kweri. Mama nyabo. Kino mbutufu kyali unbelievable kyali tekikirizika. Bwe batyo bayitamu nga bamaze okukola ogwabwe ne bayitamu ne bagenda. Kati ali wana asanyaladde. Kwegamba tasobola kuvaawo genda. Ali mu kutya. Jesse asobola kubeerawo nga amaziga gamuyita muyisi. Mukuru yadamu n'alabikako nateera. Jayita ayitamu. Azene keza. Keza mukazi watu kinanka kyamusaze. Era atambulira ku. What do I have to go? Nakye abamusikana atudde wano. Mukazi watu ali munaku ye. Kwegamba osoka n'osanyalala. Nubanga tucha ina kiddako. Wabula jasi okutula obutuuza awo n'osirikirira. Agenda okuza amaaso ng'alengera omwami ono. Kyokka amuyita amugamba jangu. Anti jangu. Mwino. Bamuyita bamugamba jangu. Totya. Totya jangu. Yangu agwe jangu eno jituli jangu. Kiri oke. Okay. Gendo uli yanga.
njogera gye boogera bandibanga si babulabe ate nabyo embeera gye balimu balayika babadde mu kwekukuma sembera waali n'amusimba akafumito era bwatyo n'amusaba kakkana aleme kubeera mu kutya kw'amaanyi tulina bw'omugamba kakkana tuba na kutya ng'alina kyava okulengera wali ng'ate bakikola ku bantu be bukosa aba ateekeddwa okubeeramu n'okutya era nga talina wayinza kubeerera mukakkamu tugende bwe batyo baasooka ne bakomawoko kuba mukazi watu alina okujja alabe obadda mu butuufu tewali asimatuse maka lengera katonda wange kugaayo buli kimu kyonna kikugwako n'osigalira kulukusa amaziga n'osigaliraku abavukaabi otuuka ku bantu bo n'otuuka ku bantu b'obadde omanyi abasajja nga babasajisa gye babatemyetemye muli mutima ne weebuuza dda kati mu butuufu omutima baagujewa ekyewunsa nga ne neiba ajja akasaya manya nga neiba oli mutuusi ng'ajja ninga bwe mbadde mugabana kasukaali bwe mbadde mugabana akannyo bwe mbadde mugabana n'ekkalira akakuma essigiri okufumba ki kye musobola okuzza eri omumwa ni olw'okubanga eno embeera yali ezzeewo omusajja nga tekimugaana kuyingira mu maka ago n'akuttira mukyalawo mukazi watu yatuuka ku bantu n'atunula ono yeyaye byamuweddeko era kyo tekikyamwewunyisa jasi kimukanga mu bukanji naye okusinziira ku mbeera nga bweri tekikyamwewunyisa tebikyali mu kwenyumirizaamu mbu simanyi nze ndi mutuusi nze ndi aya n'omala okyogere wali abasajja abakambo kamala tosimatuka baatuuka munda mazima abawala abato abato abawala abato abadde bakyalina ebisa by'omu maaso baabatuukangako abasajja ne babanyiga ne babata nga talina gwe yeebuuzizaako ebisa ebisinga baatuukanga ne mu nnyuma ne basooka bakozesa singa bakusiikana ng'oli mukyala ne basooka bakozesa nga nibo baamunaana bakozesa then ne balyoka bagjawo obulamu bwo teebereza musaatu akola gwa kubasirisa na kubakakaja kola kwa kubasirisa baabo kazi watu yakaaba bambi nagera otambuza atambuza amaaso bw'ati sooka olindeko ninga awulirayo omuntu munda eyo linga eyali awulira ani ali eyo waliwo omulala eyali awo ate mulimu abantu katonda bambi oba bwe yababikangako ssubi ono bamuyiseeko batya ne batamulaba kabadde awo mu nsonda nga kasirise oba bakayitako batya okubanga tebasobola kalaba budde bwetoolola that time I'd got to live with the fact that my family my village yagamba nti mukaseera kano my people natuuka ekiseera nintambula n'amazima mutima gwange nga nsegedde nti abantu bange ekyalo gye nalimbeera ne famire yange what had happened to my village bo kyali kyaggwa the... era ng'agamba twatuukako n'emibyalo ebimu ng'embeera yaliwo ate ng'esinga neyaffe gye twali kwegamba nentuuka nga tewakyali kinneewunyisa ono ye musaatu yabakulemberamu kati yabakubakubamu n'abagamba mukakkane mubeera batambulira ku manyi batambulira ku ye kwegamba
yabagumi agumi yako ndikati mbere bakakamu. Baba jira kuulire ebikoona bawulire engeri y'enswagiro ne basooka beesikamu ne badda emabega ngenda basyamu sirike temugezaako kukola akanyego temukola sawundi yonna musirike. Halo halo ayita halo gue soko lideko kuingira munda mpola mpola niyo mukazi watu asembe eno mabega tomanya muyinza okuba mu akayingira munda agasajja nga gekwese eyo geno tuke eno nga waliyo mayiti mayiti erabike majewo ne banga wai totunula yo kusyaba totuna yo bireke totunula yo nafuna watu la neyuguma ao kugame mtu kamaka mugi nokwe kanyanga makagu naga jude mayiti njereri ngamulimu abali bafudo kumalinda kunganya nge nyumba efumwe evamwe vumbe ewunye kivundu yaja tuka na uno soberwa e labo kutia unia kwate kuba na asifuka mutuka ko bambi mutuka ko nosobira ne kicho injo kulanga ti wali kujja ko mutulo butunulizi ngambo tufu ti wali cho injo kula family yona bagimaziwo tiri agenda muzika tiri agenda kula chi kane chimwe unyisa abajira jira bwati waruwo mukyala yagwako mukazi watu obedde asiri singa tayagala wadde okunyega nti bana endi eno hey. Why it's fine okay chiri fine ngenda kusaba chiri fine kuki toina bo mugamba chiri fine mukazi watu abadde yo munde yo nga asiri se nga asirise tugenda kubiroke tutya I'm not going to harm you okay tutya sigenda kulumya sigenda kutushako buvune kula nkushaba to hide okay shaga rotie calm down okay jangu I have a few people waru abantu bendi nabo so you can join us usoboro twega atako ne tugenda fena I'm not going to harm you okay tutya sigenda kulumya tio ja tugende I promise. Kusubiza sigenda kurumya mukwano. I can help you. Nsobola kuyamba. Jangu. Ya mukwata kuna mugamba je. Muise wasobola kumwongerayo. Era bwatu ya mukwata ku mukono. Najja sobola kumwongerayo tugende. It's fine. Yeah. Chiri fine gwe totya jangu. It's okay. Chiri okay. Kene chewisa mukazi watu alina rubuto na kale fiji mugamba abere mukaka mali mekutia kene wanga afudeyo ruyafuna ne kakisha obo shanga akakaba ngakabira abawe ngakabira ababe duli abade tashwa na kaba rwansonga wabade yekwesha abade mukutia wabro rwavayo nalyo kafurumya maziga mukazi watu bambi mugamba jangu tiwe changa jangu bwetuna da mbyokaba bwetuna da wano mbyokaba mukwano abashaja bayinja nokudamu ne bakoma we mabega tugende
yamusitula n'amujjawo n'asalawo asobologezaako mwongerayo tugende. We need to go. Gwe twetaaga tugende kati bana yesyagala mulowooze nti wano we mugenda okujja obuddamu. Tugende musituke tugende ja tugende ono awuli atayagala genda situka aguluka tule. Guys, tuyina ofuna we tusobola okwekweka situka naawe yagamba siina gyendaga keza situka situka tugende iyo badde tayagala kuvaawo. Nimbera nsenkoyo kubanga buli gyetudda basiika na maiti njereere. Abasajja bali eno beekalakasa bagamba kimu Rwanda y'abahutu. Tetwagala kuddamu kulaba mu kika kirala kyokka. Bali mu kuwaga. Ensi y'abahutu Rwanda y'abahutu. Era bagamba nti bino ebiyenje bitekeddwa okufuluma Rwanda. Bino ebiyenje bitekeddwa okufuluma Rwanda Rwanda. Ensi y'abahutu. Wansi. Bagala wansi. Abasajja bali mu kuba mizira. Abasajja bali mu kuwaga. Abasajja bali mu kwekalakasha. Baina gwe bagwako eyo. Bino ebintu babikolanga misana na kiro misana na kiro. Gwe terera. Wekyanga kye. Sirisi ekimwakyo twagambye densi y'abahutu. Neda bambi. Unatekeddwa ffa tetulina kye tumwagaza kino kiyenje buyenje. Kiyenje. Gw'oli mutwe. You're all going to stay here. Ngenda basi amwe na mgenda sigara wani. Nzengenda kwa tekuma ngenda kuda. Bami tukwe gaide tutule kama vega. So you have to wait. Yabagama ngenda kuja ni musoke mulinde. Tiwela bila basi jabaja kuda. Mukakani. Kujenda wakaji ya riko wiki tiga. Titu ganyi bami tuku sabane tutule kama vega. Tukwe gaide tutule kama vega. Bunda bagumide kono kumanga boba kazi bukazi. Ono ye musajja tomanya singa bagwa kugasajja ayinza okulana lwanako ni abagamba temufa yinze tibalina kibayinza kunkola ngenda basha mu musigale wano nze kanzije then we bina abigize tugenda vaho fena mwana bara bira dalinga agenda okuba wayo yakwate kuba asobola okweyongerayo okumanya nga abasajja bazibu bakwate kuba nakyane bamuta ne bamusaka ekipira ne bamwokya. Webitu useka tugende, tugende. Muyite, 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 mutugende. Bine biyenje biteke dofa. Kekani noiba itamu. Baba akagenda weba tukumbe chisajja chirengede. Nosoko ndabile mbaga. Chisajja chari chirengede nosoko ndabile mbaga. Linda ko. Ya mungamba ihangwa muangweba nangi. Muduke. Muve mubiachi. Ono ya inosoko kwete kamune kubanga munangi. Mbira jivali morede sinonji. Wubana bidawe njali balumo kamara ne kamunguruza asoro ku kubanga oli mukuduka. Batu kane basoka biwoguma ku kutali. Kyayamba baduka. Ni basoboro kwekweka. Irabwe batu ne baduka kubagwagwa. Batu ka kutali. Ni basarawo biwogome irudda. Keza. Keza. Wisi chintaje kuwala kuwanu kicheze nugema na te. Ya mga matotekidwa kupuwa ruansongo vude jovude notu kawa nuramu kama. Ratimu. Ilanga nkaka sababaku tusiza wanachasu vrutu isa mumbira yona. Muneti, tuzeyo kuimani za adufash. Ilanga agama mkama agenda tulwa niruta ulu notuja suburu kuda mosi kanobura mwesanyo. Chila tukawa mwaguizu. Bambi togu wa mumanyi. Keza. Keza. Ilanga ni. Ngina kusabu bere wa manyi. Katuna agenda tuisa mchino. Bila wa manyi, togwa mu manyi, togwa mu subi. Nkusaba keja togwa mu subi. Hangani. Gwete wera likirira. Bila mugumu. Chuna chichiri mkama alinafi. Ha! Oya na achiwazi ya hangani. Tiwali wabu ziburu hachi wesika. Tiwali wotagari guma. Guma! Keza. Keza. Na achiwazi. Hangani. Ya mugamba tiwali wabuzibu gejasi gumabugu. Gungamba tiwali wabuzibu mpuri lebi shatuka. Mpuri lebi shatuka ngamba tiwali wabuzibu. Waruwe vijia miti bichevyo. Nibasu kabesika mpola. Bawi de vijia miti. Wanji. Gwetobi ulira. Ewichi.
Naba dawo zambu simanyi bela mugumune ya soka na afuna mokutia. Muzikizo muliro musoke muzikizo muliro. Muzikizo muliro abasajja bayinzogula muzikize muzikizo muliro. Tusigazali simuka gwe kuba kunyoka. Abasajja bayinzotulengera. Musatu nasoka jikiza jikizawo muliro gona gona na guzikiza ne guzikira. Mukakani. Kakati baino kubera uwe batyo kutali irobu denga buke denkira basoka ne bajja waluwa makage batukamu kwali kengeri ye kisakati kyali kyakolebwa na mabanda ne babera bera kawo ulire bikona tiwachi alichebesiga. Uli lechi kuona ngecho. Tuwabawonga. Waduwa ya karu kuingi na mchisakati jetuli. Lechi kuona no chili siri asichadamu ni chikuona na tela. Sima nyimu chivuli dekono. Tuchivuli degoge mazima. Tuchivuli dechi kuona. Ninga bebu za chechi kuona. Kugambe chi. Nangi mpuli dechi uli lesoko liki. Yasoka na kuwate ruda. Nafune chigo. Yafune chigo na gama ngenda chiamba zo muto nompuli lila. Mubere kuseti. Mbere kuonyo maxi. Wechi ingiri ya wanu wakenda chigo. Bo muto we chigo kumutwe. Nasoka ye seti inga. Kata chigo wa yoba doti ya. Damu kubye chigo kumutwe. Aba hangi. Is everyone okay? Buriomi enari okay wanu. Did you get any help? Soko tukuli ro ingi doti ya wanenu. Ye? Yeah. Nuchia wikateziki aliko tachiaraba. Ya mweka anjari wanu. What are we going to do? Katuge na kura chikuwa munangi. Injari baruma. Enyonte baruma, enkaramate baruma. Bako utibane baka. So I'll go there and see if you can find some help. Yagama ngena soka ngende keri na buwari obu yambi. No, you can't stay. Neda fetu sobora shigala. Stay. Titu sobora shigala baba. Ne ye. Our last option. Gwe subiri afeli okali tuina mkana fetu tuleka. Muririje. I'm back, okay. Ngenda kuda mwechimbate mutia. Ngenda kuda muride. Jasi mubereba kaka mbereba gumu ngenda kuda. Tunulira. Tunulira njokera na awe. I'm going to come back. Ngenda kuma onzi masubiza ngenda kuma awe. Come back. Ngenda kuda. I'm going to come back. Ngenda kuda uride. You have to wait. Mutekedo kuninda. Mubere wanu mwete muvao. I'm going to come back. Ngenda kuda uride chegambi. Mkomao. Uye kari. Katuku sabiri. Na kuwate kubo na furuma na tira. Ha. Kakari wa furuma wati kuba kutia kwerele. Kuba munai. Buna wagumide kuye ngirijari omusajja. Tengirijari muru sairuli. Yabade ngenga we ya we. Kari wabatari uo. Bona miradanga bayi izo kwa basika debute. Ngesayo na basajja baba gwako tubaina ngirije basubira kusimatuka wobura kasajja katukati tekanya bambi kayanga we kashubura karabe ngirije basubura furuma mwe gwanga lino kubanga option eriwo ya kufuruma gwanga kufuruma nseno yobure kitali echo. Laba chewe kura abasajja. Leta, leta. Be mijambia ni bamu sara sara. Lingiza yoko na alaba.
Boba wosa chimu Rwanda ya Abahutu. Rwanda ya Abahutus. Na wosoboro kwate kubona ogina kali. Nikabaka na asembiro kagara. Ngina samu kama abankumire. Ngina kwebaza Richard Mulindwa. Weba rumuni mkwoge na maso nukoro kutumbula. Nukula hagebitoni vya sinemu kuva mu Uganda. Mukama kuwa mkisango gasi kuna abana batimu ya Limit Productions zimwe na. Kari, katusikane mkaiti wa Laila. Atina kuwa kakulidwa Mulindwa Richard. Hii, kage na kuwe na kasufu nyo kuzama. Mweraba, mweraba, mweraba. Somebody save her. Somebody save her.